Akabinja kana kafiride mabayiza bali mukwesebwa kutendeko lye bibiriria Nyabiye Forest College ne Masindi kabaddewo kusawe mwe yokumachia mukabuga kechya mukonju chimugombole kitoba ngabagenzi babadde bagenda kusalamba mu kibira kyebujawe mugombole kitoba baze mutuka tibaranzanye makura ye mukura ati atiwe yashara bushaze kuyashara bati yabate konka na cyabyamene na muresi Abana abadde ku pikipiki namba UDW bibiri mukinana ke nga bakoneddwa emmotoka namba UBK 6504 Toyota Wish ng'ebadde eva ku luguudo lw'olumoluve baseruka okudda e Hoima. Catherine Kabalungi omu ku babaddewo ng'akabenju kano kagwawo ayogedde ku bibaddewo. N'emmotoka erebe n'eruga kuli ate olwomuwoja be n'alengako abana akulosenga n'agaluka kutaaha kuno n'emmotoka yabatayiriramu yabateye. Manya bere dokita yajura mebijwalo yajamu musipigwe gwe matoka yajama abantu baye yabateka mu matoka endi bagenda abafudde kuliko Elvisa Manyire wa mudisi Kabale Darau Starimwa oweru kungiri Jackson Bilya Balema owe Kabale Neones Mas wa Mugisa gayiwe baseruka William Byakagaba kitawo wa Neones Mas ategeza ntabani we abadde yakamala wiki bibiri zokka mu kampuni ya Kowa Woods Limited omuli mogwa gumazire mu wiki bibiri atali kyekora kanda boja bafuire bani baba ina akora nabo omugezi wa police mbendo bendo lya mutanzige Julius Akiza akasiza akabenye kana nakatiza anti abafudde babadde bayizi abali mugesebwa mutendekero lye bibira yenya byeya tukwata ne foundation ne rajana byeya kurango twamanyisa family zabo so shaba abavugi be pikipiki abavugi be motoka kwegendesereza twabane turyame hande Akiza ategeza nti dereva w'emmotoka olumaliriza okukola akabenje asudde w'emmotoka n'adduka agambye okunoonyeza ku bakoze kulaga nti akabenje kano kavudde kuvugisa ndiima so enjira yali mu controlling speed tyogere byonamu okuvuga kubi kw'abantu so okwaleo yabatomera yiruka so egesha turiho ntumuronda emmotoka erya station emmotoka ekoze akabenje ne bodaboda etomeddwa bijiddwa ne bitwalibwa ku polisi Hoima Ambrose ni waga wakatoto ya kusaki degree ino.